Emiliyoni 10 mu Uganda nsiru kabisa. Zezi kugamba nti Bobi Wine president. Tamale Jr wuuno atabukidde Abannayuganda mbu tebamanyi kye baagala so ng'ate ye omuyimbi Fefebusi agudde bwenyi ne muyimbi munne Gravity omutujju. Security guard omulala asangiddwa nga mufu mu bitundu eby'Elira gonna n'amalala nga kuleetedde gwe just weekumire bwekumizi ku Jika Media otambule n'okumanya. Mbagala nnyo mikwano gyange mu comment section mbalaba mwebale nnyo mukola kyamaanyi nnyo mungatako ate nange nembagatako. Butereevu nga bulijjo ntandise ne musajja mukulu Tamale Jr. Ono nno mutabani wa Tamale mirundi mwana to like father like son bonna tebanyigira mu ttooke. Kati noono avuddeyo mwana to n'abuukira Abannayuganda abatamanyi kye baagala abeesiba ku bantu naye ng'abantu abo tebalina gye babatwala. Naawe mwewulirireko. Kati ekitundu wa Uganda abasiru mweyongedde. Emiliyoni 10 mu Uganda nsiru kabisa. Zezi kugamba nti Bobi Wine president nyenga ali magere mu bigere. A man like me went to school. Is a yasomere budone center. Can I tell you that Bobi Wine is the president of Uganda? Am I stupid? Kati abasiru we batuusizza abagezi. Oliwadde mbogena mu comment section nompa endowooza yo. Golooza Tamale Jr kyayogerako kituufu oba ali mu mboozi z'amalwa. Of course Tamale Jr yo tumulabye emabegakaawo abukidde full figure kwegamba nga womanyi munnange blogger yenna abeerawo ku analyzinga nsonga ate ye n'abawa endowooza ye. So kati ye ku nsonga ya Kyagulanyi Ssentamu okubeera pulezidenti munnange ye endowooza ye. Wetweyongerayo mukwano gwange ye omukulu Fefebusi small rapper in town. Ono nno avuddeyo n'ayanjula engeri enkolagana ye gyerimu n'omukulu Gravity omutujju. Fefebusi mu bigambo bye agamba nti ye si mukwano gwa Gravity omutujju wabula tekitegeeza nti buli omu mulabe wa munne. Era agenze maaso n'atutegeeza ensonga lwaki tebakwatagana. Fefebusi agamba Gravity omutujju mwana tutte yali muyimbi. Gravity omutujju yalinga ulaba Eddie Kenzo yali musajja ayagala akapiira nga buli kaseera abeera ku kisaawe. So ng'ate ye omukulu Fefebusi yali nnyo mu bintu bya muziki era nga buli kaseera omusanga yeeyimbisa small rapper owakabi in style of Luga flow era kyobulaba musajja muwandiisi mulungi. History gwe ninako omutonotono Fefebusi ono yawandiikiranga Gravity omutujju wabula baatuuka ekiseera ng'ebintu ebikyagatta ne bawukana bubi nnyo. Era Fefebusi agenda maaso n'agamba yeewuunya nnyo okusanga Gravity omutujju ng'ali mu kuyimba kyokka nga ono yali tayimba nga bakyali ku ssomero. Era tutegeezezza nti mwanatu bano bazannyanga bonna ku ssomero era nga ne bwe bagenda ku ssomero bagenda bonna bagenda basamba obukebe mu kkubo bonna. Kale lwakuba tebasobola kuba ng'ate bakonekitinga nnyo olw'ensonga hobby zaabwe zaali za njawulo ng'oli wa mupiira omulala waki wa music so tebasobola connectinga in the beginning. Waliwo omukulembeze omu yagamba in the beginning ekigambo ekyo kikalubamuuko. So in the beginning tebasooka connectinga, that's why ne kakati era tebakonekitinga teboogera. Jjukira nti bano bonna bakuba Luga flow era bonna tewali gwonyooma bonna babi buli omu mu ngeri ye kubanga Fefebusi watandika ogamba kyekyo so ng'ate ne Gravity omutujju watandika okukulukuta mwanattu. So kati nze ngamba basajja mmwe ababiri lwaki temutuwaayo kolabo Fefebusi nga featuringa Gravity omutujju ne tulaba ekintu ekyo engeri gye kitambula mulekerawo ate okubanga mwekiraagira kubanga twalaba omuyimbi David Lutalo yakola ne Chameleone. Shiba Kalungi abadde yiwaane Spice Dana baabo Federation yabagasi automatically kakati nammwe lwaki temwegatta mu Federation ne mutuwayo akayimba kintu kiba kitambula ddala. Ebyo nno nga tubitadde ku bbali mukwano gwange waliwo akatambi akatambula ku mikutu egy'enjawulo era nakati kakyatambula gwatannakala bujja kalaba kano nno nga kalaga ba memba ba palamenti bano babadde bambi mu break yaabwe naye nga kamera zo nga womanyi munnange omulembe gwe tulimu gwa .com munnange buli kyokola ensi ebeeraba nekyokolera mu nzikiza bukera ku makya nga kirabika. Bano nno munnange babadde mu kabreak kaabwe naye nga munnange nga munnange bali kamasaaji
munnange ka vidiyo ako naawe ojja keerabirako kakase nti munnange emirembe ejjo gikola ki weegiri naye nno munnange eyo sigenda kulwayo twavuddeyo dda kakale no munnange birungi si birungi waliwo security guard omulala ono azuuliddwa nga mufu okusinziira ku poliisi ey'Elira omugenzi ategerekeseeko nga David Ogolo era ng'ono yasangibwa ku makya g'Olwokutaano era nga kigambibwa ono yattiddwa Lwakuna era yasangiddwa mu kitaba ky'omusaayi wabula nga alina omusale mu bulago bwe. Bino byonna mukwano gwange byenjogerako byabadde awulira. Ono nno yabadde aweerebbwa omulimu nga gwa kukuuma faamu emu wabula yabadde talina kisi kyonna kakabe kasaale kayebe emmundu. Bo abapoliisi bavumiridde ekikolwa kino omukuumi okuuma ekintu eky'amaanyi ng'ekyo wabula ng'ate talina kyonna kisobola kumuyambako kutaasa bulamu bwe. Ono nno yalumbiddwa abazigu we batyo ne bamugya mu bulamu bw'ensi eno era nnyini faamu eno amanyiddwa nga Mr. Charles Ojoko ono nno yategezebbwako ku kintu ekyabadde kituusewo ku faamu bwe batyo bategeezezza ab'obuyinza era bwetyo poliisi nejjawo omuntu ono wabula obujulizi bwonna obwasangibwawo mwanattu byonna poliisi yabikolekitinze n'ebitwala esobole okuba ng'ate eyambibwako mu kunoonyereza wabula poliisi egenze mu maaso n'esaba abo ababaddewo oba abalina ku information yonna esobola bayamba okuba ng'ate bafuna abantu bano abakoze ekintu ekyo bayambe ku poliisi bagiwe information eyo esobola okuba nga mwanattu eteeka abo abakikoze emabega w'emitayimbwa. Musajja mukulu ono yatidwa ali myaka 27 munnange abadde akyali mwana muto nnyo muvubuka nnyo abazigu tebamulinzizza. Poliisi etegeezezza nti esobodde okuba ng'ate efunako ku statement ezaabo abasobodde okuba ng'ate bafunako ku inti ku ekyo ekyabaddewo bakoze statement zaabwe era nga poliisi egenda kusinziira okwo erabike ng'ate mwanattu egezza ekintu ekyo etuuke awo wennyini we kyatandikidde esobole okufuna abantu abo. Jjukira emabegakaawo katono gaadi omwawo mu Kampala abadde yakamala okwekuba ebyasi ebyamujje mu bulamu bw'ensi eno wabula tekintegerekeka kyavudde kuki ate ng'era mu kaseera ke kamu era mabegakaawo nnaku lumu bbiri era security guard omu yakuba munne ebyasi ebyamujja mu bulamu bw'ensi eno era ng'abo baali bafunyeemu obutakkaanya bw'atyo munnange n'anyiga trigger nga wentera bagamba emmundu teyina maaso omuntu agikutte gwe walina okwegendereza wagamba tambula onviire wemunyiiza tambula omuviire wagamba nva mu maaso because emmundu esinga gye kutunuzaamu muganda wange ogenda maliza ng'osibiddeyo wansi abantu gye batambuza obugongo ng'amaato ekintu ekitali kirungi. Gira nti incidence y'emu era yatuukawo ku muyindi ono naye yakuba ebyasi mu by'olusaagosaago bw'atyo n'afiirwa obulamu bwe. Of course nyongera kwejjukiza mukwano gwange nti oli ku Jika Media ensibuko y'amawulire mbagala nnyo mikwano gyange kimmanyi nammwe munjagala naye nsaba Mukama Katonda abankuumire mweraba.